God, your record is and inform parents that the deceased now we have taken him the mortuary. It's the mortuary ginger. But then we do it same. So megano, so we put the point together. The salamu is the eremeredde. Bekikwatako batuyambe batutekere mu hapusi mu luguudo olwo embeera yennyini si nnungi bamenyesemenyese ebigere bonna abasinga obungi bakuse abantu mukaaga bafudde n'abalala 11 bakoseddwa mu kabenje aketabyemu emmotoka 2 olunaku olwaleero kigambibwa nti emmotoka kika kya fuso nebadde evugibwa omwami atanaba kutegerekekako ebadde eva side ze Kayunga ng'edda njeru yalemereddwa omugoba waayo ku Nile Village okakana ng'etomedde emmotoka kika kya taxi ebadde eva side za Kampala ng'edda embaale era abakoseddwa bamaze okutwalibwa ku jjinja mu ddwaliro naffe nga poliisi tulikola okunoonyereza kwaffe okulaba akabenje kano ddala kaviide ku kiki.